olimba baby nawe ebyaffe byonna obimanyi. Mbadde nkyali waka naye nga ngenda ku stage kati. Ngenda ku stage sweet. Okay dear. It's fine. My love, nkubulire ebigambo byo naawe. Ebigambo byo bimenya. Kato kimanyi binyumira nnyo. Mbadde nkyali waka naye ngenda kuvaawo. Leero olweggulo. Ngenda kusooka ku stage. Mala okuleeta ebintu nvaawo awaka kati ngende ku stage nina byenjagala nja kusooka kukomawo ndyokezye leero sinyinza obutakola era ndowooza. Kale okay sweet. I love you. Nyanguwa kati. Egundi naye obujozi bwaki? Obujozi bwaki? Okunjoga okutuuka awo wonna nga kiki ennyo? Nkujozi. Onyuma lwa butini kubanga ndi mutini nzitowa kira 3 onjoga lwaki? Oyagala nkole ki? Ekiraga nti mama sijja kujoga mukama wange. Wanji mama, wanji mukama wange. Kati ate nkutaddemu ekitiibwa toddamu. Njasaamirira. Kyenkana. Kyenkana. Naye okimanyi nti obusente bwonna butuusizaawo tubukoze babiri. Nani? Wanji sebo. Nani? Okimanyi amaanyi ago agakuwaga okunkinagukako notandika nga okunkubalavuza mu maaso. Okimanyi nti mbeddewo mu bulungi ne mu bubi. Kendeeza ebigambo by'oli bikozesa mu gye bujja. Saagala nkeerereko nga ngenda kutambula makubo gange. Ebigambo byo bikuŋŋaanye. Makubo gange ag'abakazi. Obalagala ngene mu basajja. Eno ndongo yange nayo. Ndina ndongo. Ate ye ndongo ye basuna n'eyimba. Ogera mu bakazi. Ngende mu basajja. Kati nkole kyo. Okay. Ngenda mu bakazi kola kyoyagala. Ati nawe okitegedde nali mwavu. Kati sente nina. Kati wembanga sente nina atolo nzirawo. Okimanyi nti mbadde ddala ddene mu sente ezo z'oyina. Liveemu ndabe bwe zinaagwa. Liveemu. Ate tunayogera birungi byerere mama. Kapiki kana akakwewaza. Okimanyi nti nakalimu ng'okafuna. Nkimanyi. Olowooza wakafuna. Twakafuna bufunyi ne kabeerawo nga tekakola sente. Sente nze nzipakasa. Tondeetako kajanja na lugezigezi lwo. Oli waddembo kanzijjako maama. Anti kako. Oh no. Nyabo. Ebigambo byo bibeere bitono. Olemenga kunzijjako waya. Naddala ku macha kuno. Olidde baby. Sweetie. Ngenze wa munno. Olino bwe mbimugira bwe nti addamu nawe. Atika mumwa. Okay. Bwekito bwe kiri. Tewali buzibu. Kubanga abasajja bakusobera. Twali baavu, twali bano nga tetunedde 10 n'ekimu. N'ogenda okwata kubo n'ogenda n'olya looni. Actually sinookwata ne tukwata n'onneegayirira n'ogenda okulya looni ne bakugana ne bakutuma omukazi. N'eŋŋuma, n'eŋŋenda, n'esayininga ndaga muntu n'enjirekayo. Ne zikulema okusasula ne tudduka aba babiri. Okiwulira? Kakati tumaze okudduka tuwaŋŋanguse tuli ku mawanga onkinaggukako. Kati kankulage nti eddaala ly'olimu ndirimu naye nga lyetali nzikiriza lwakyo ngambye ndijjeyo zigwe. Kandijjeyo zigwe. Hello. Ejebaleko sebo. Ejebale sebo. Eno nkubye ku polisi y'e Kampala. Ffe tuli palisa eno mu Kinyolo. Siripota. Kirabika. Naye nze ensonga yange eri nti ndopa omubbi. Omubbi. Tuli wale palisa mu Kinyolo mu town ku maduuka. Ndopa omubbi yadduka e Kampala.
yali alooni n'agula piki n'atazisasula n'adduka n'amasimu n'agakyusa naye kati yagaggawala era aganye okujja okusasula sete ali muzikwana mu bakazi bamwita tata seewa seewa Charles mukinyera ng'otwa mu madduka n'obuuza seewa wa booda actually kati ye chairman wa booda nfune poliisi eri okumpi mwe mugenda kukubira poliisi eri poliisi wano tugiri kumpi lwakuffe tugyekweka n'abapoliisi era bamumanyi seewa wa booda naye yennyini abakolera bamanyi waasula kati kaziddemu buli akapapula akabadde mu kooti eri gyenakoledde mu jaketi gyenakoleddemu eggulu kalirida iye oli akuddiza bupeeke lwaki tosiga ogibuuzizza bwe mba nkubuuza tomalagaga Hello wanje eriyo abantu mwetuli tusanyuse okulaba ate nze bansanyukira kodi nyabo oli otya sibyo tyana bulungi osibye otya akatebe sijja okutuula wano sizza okutuula mbadde noonya omusajja gwe bayita seewa seewa Charles seewa yono sebo yegwe Charles seewa oli otya seewa gyendi sebo osibye otya sebo gyendi seewa waliwo obuzibu ate wali jangu katono wano tulabe yegwe seewa Charles okola mulimu ki ndi wa boda abakuza gwe yegwe yenyininyini yegwe yenyininyini yegwe ovuga boda kati eboda ogirina oba togirina iri ku stage eri ku stage wabwirwa ku muyembe wano mukayembe wansi yeyiyo boda yegwe seewa yenze sebo kakati yeyo boda wagigulawa wagisasula twagisasula sebo tuwereddwa warrant rest of warrant okuva ku head office ku Central Police Station ne batugamba nti waddukira eno epalisa nti waaba epikipiki n'odduka nayo kati tukulina sebo ate ogambye yegwe ne element yiyo tugende ntino bimalize sebo naye afande wasasula eboda eyo olina risiti zonna nedda sebo omaze ebbanga ki ng'oli wano wano lipotiza ku poliisi yonna wano ewaffe wano mu kinyolo nedda sebo naye mbadde ngenda kusasula ate ogenda kusasula nga waaduka dda bulijjo bakunoonya eno restaurant ya date ki emyezi 8 emabega waaduka dda bakunoonya tebakulaba waddukire mbadde ekisinga tugende byonna obinyonyole ku poliisi tugende afande tugende sadduka ate waaduka buddusi mbadde sadduka buddusi naye kati mbale ngenda kusasula afande ani nambalirwa jeni yenze sebo yenze afande gwene nambalirwa yenze afande kakati nawe tugende sigwe wali galanta mwajiba babiri afande totegedde olwakyo tategedde neda kikyesitegedde afande wandibuuziza ku bakulu ante restaurant bagiweereza ku fayiro nambeni afande olwakyo tategedde sooka okubira abakulu e Kampala restaurant balese bagambye omusajja yaba pikipiki ne mukazi we yakolanga warangi nedda afande olwakyo tategedde kikyesitegedde tugende ku polisi byonna mubinyonyole mwabba babiri polisi mwabba pikipiki